abaliko amatwale ga Commonwealth oba amatwale ga Bungereza abali mu abegatta wamu mu Commonwealth babadde n'olukiiko olwaguddwawo olunaku olw'eggulo. President w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni lwaguddwawo wano ku Speak Resort Hotel Munyonyo, era President n'atakaka n'agamba nti abazungu wadde tukuŋŋaananga leero mu nteekateeka eno ya Commonwealth era n'abagenda maaso ba speaker aba parliament ez'enjawulo ne mulina okukimanya nti ffenna amawanga agali wano olunaku olwaleero tuli independent countries, tetukyali mu ngalo zaabo abaatufuga. Tetuli wano okujaguza nti baatufuga, ne tuli wano okwongera okwetereeza, okwerowoozaako n'okulaba nti tusobola okusigala nga tuli independent mu nkola yaffe ey'ebintu ate ne mu ngeri gye tukolamu emirimu. Yagamba tagenda kukkiriza bazungu kwongera kuddamu kumufutubalako, era n'enkola zaabwe n'ebintu byabwe byagala okugenda maaso n'okuteeka mu nkola ye tajja kubanga abiwa omwaganya. Omukulembeze w'eggwanga olunaku olw'eggulo yabadde aggulawo ate olukuŋŋaana olwo olw'abaspeaker aba palamenti ez'enjawulo n'ebyawuliddwako nti ate waliwo abaka abamu abaagaaniddwa okuba nga bayingira. Abamu bayingidde yes, naye mbu waliwo awo n'abeeko omubaka yabadde enku nnyingi ng'agamba nti baamugaanye okuyingirawo awo, mbu baamukutte ne bamugamba nti ali omu ku baali ku lisiti abatakkirizibwa kubanga bayingira ate awo. Naye ebyo byonna amawulire gaffe butereevu ojja kuba osobola okuwulira ensonga ezo. Tulina amawulire gaffe gambuze, amawulire gy'otobadde, ate era n'amawulire ageesigika. Naye ng'olukuŋŋaana lukyagenda maaso n'olunaku olwaleero, ate waliwo n'enkuŋŋaana nnyingi era eziri mu nteekateeka ezigenda okuba nga ziri butereevu wano ewaffe mu ggwanga lyattu Uganda, era nga zigenda kuba ziri awo mu Nyonyo. Olunaku olwaleero lunaku lwakutaano, tumalako wiiki esooka mu mwaka guno ogwa 2024. Tufunye abantu bangi abajja okwogera ku mwaka nga gutandika. Tufunye bannaffe abatuwa mindset, endowooza enjawulo gy'olina okutamba nayo mu mwaka guno. Ne tufuna aboogedde ku bikulu by'olina okutunuulira ne ku nsonga z'ebyobulamu, naye twagadde tutunuulire ne ku nsonga ey'omwoyo. Byonna tusobola okubikola, naye ate waliwo abagamba nti